babuuzaako buli omu abooluganda era olwaleero tugenda n'okweyongera okusoma mu ngero eziri mu kitabo eky'abalamuzi era tugenda kulaba ku kiseera kya Yefta. Wiiki ewedde twalaba ku Gidiyoni obuwanguzi Mukama Katonda bwe yali amutuusizzaako era n'avaawo. Mukama Katonda ng'amaze okukola omulimu ogw'enjawulo mu Gidiyoni, wadde nga kimalamu amaanyi engeri Gidiyoni obuwanguzi bwe yali atuusizza ku baana ba Isirayiri, ate n'amala n'avaawo. Wadde nga yali amaze okubakolera ebyamaanyi era n'abatwala mu bulokozi, yamala n'avaawo. Tutunuulira mu ssuula ey'okumi olunyiriri olw'omukaaga nti awo abaana ba Isirayiri ne beeyongera nate okukola ekibi mu maaso ga Mukama, ne baweereza bakatonda abalala, Babaali, Asutaloosi, bakatonda b'e Busuuli, bakatonda b'e Sidoni, bakatonda ba Mowaabu, bakatonda ba Amoni ne bakatonda b'Abafirisuuti, ne bava ku Mukama ne batamuweereza. Era ne tulaba olunyiriri olw'omusanvu nga lugamba nti obusungu bwa Mukama ne bubuubuka ku Isirayiri, n'abagabula mu mukono gw'Abafirisuuti n'ogw'Abamoni ne babafuga. Twebuuza nti lwaki Mukama Katonda, osobola okwebuuza lwaki Mukama Katonda yali muzibu nnyo era mubi nnyo okubeera nti Abaisirayiri abakwata n'abawaayo mu mikono gy'Abafirisuuti ne Amoni, naye Abaisirayiri baali bamuvuddeko nga basinza bakatonda abalala. Era Mukama Katonda bw'atyo n'abawaayo mu mikono gy'Abafirisuuti. Olw'omunaana lugamba nti omwaka ogwo ne banyigirizibwa era ne bajooga abaana ba Isirayiri, ne bajoogera abaana ba Isirayiri emyaka 18 bonna abaali emitala wa Yoludaani mu nsi y'Abamooli eri mu Gireyaadi. Era olwaleero tugenda kutunuulira engeri Mukama Katonda, kubanga we nabadde neetegekera okujja mu lukuŋŋaana luno, wabaddewo eneeteekateeka ey'enjawulo era ekwatagana ku kusoma kw'olwaleero. Era olwaleero tugenda kukikola ffenna, era nga bulijjo tukikola tugenda kusoma Bayibuli abooluganda. Era tugenda kusoma okuviira ddala ku ssuula eno mpaka ku ssuula ey'12. Era tujja kugenda tulondamu emisomo emikulu era emisomo egitukwatako, naye nga tukirabira ddala nti kya mugaso nnyo okusoma. Era wano abaana ba Isirayiri babeera mu mikono wansi w'emikono gy'Abafirisuuti okumalira ddala emyaka 18. Mukama Katonda yabawaayo mu mikono gy'Abafirisuuti okumala emyaka 18 era ne banyigirizibwa. Lugamba nti abaana ba Amoni ne basomoka Yoludaani okulwanyisa Yuda, Benyamini n'ekika kya Efulayimu. Abaana ba Isirayiri ne beeraliikirira nnyo. Abaana ba Isirayiri beeraliikirira nnyo ng'aba Amoni babalumbye, basomose omugga Yoludaani, bazze okubanyigiriza, okubalumba, okubateekako obulabe, kubanga baali batandise okusaasaana n'okugezaako okulumya abaana ba Isirayiri. Era olunyiriri olw'ekkumi lugamba nti abaana ba Isirayiri ne bakaabira Mukama nga boogera nti, twakusobya kubanga twava ku Katonda waffe ne tuweereza Babaali. Mukama Katonda n'agamba abaana ba Isirayiri nti, saabakolera eri Abamisiri n'eri Abamooli, eri abaana ba Amoni n'eri Abafirisuuti.
era Abasidoni, Abamaleki n'Abamoni n'Abamoni bwe baabajooga ne mukaabira ne mbalokola mu mukono gwabwe, Mukama Katonda ng'ababuuza awo nti temwankaabira ne mbalokola mu mukono gw'Abamoni ne mu mukono gw'Abasulisuuti. Jjukira nti bano be bantu bennyini abakaabiriranga Mukama Katonda, Mukama Katonda n'amala okubakolera ne bamuvaako ne bamwerabira ne basinza bakatonda abalala. Ekyo era kituleetera okulowooza nti ebintu bye tusinza era ebintu bye tuteekako essira bye bintu ebitutuusaako obulabe, bye bintu ebintu ebitulumya era ne bitutuusaako obulabe. Naye bwe tubeera mu buzibu ate ne tuddayo wa Mukama Katonda. Era mu lunyiriri olw'13 lugamba nti, naye mwanvaako ne muweereza bakatonda abalala, kyennava nnema okubalokola nate. Mugende mukaabire bakatonda be mwalonda, bo babalokole nga mu biro eby'okunakuwala kwammwe. Bagende babalokolenga mu biro eby'okunakuwala kwammwe. Ekiseera kino, mu kiseera kino Mukama Katonda yalinda paka bwe baamukaabira era n'abagamba baddeyo bakaabire bakatonda. Kiki kyoyiga mu lunyiriri luno oba mu kusoma kuno? Abaana bagenda bakula era olina gye bakoma okugenda nga bakula, olina okubaako emisomo gy'obasomesa, olina okubaako essomo gy'obasomesa ng'oyita mu kubawa ebibonerezo. Era Mukama Katonda yalinda emyaka 18 abaana ba Isirayiri, abaana be nga bayita mu kunyigirizibwa okw'amaanyi, naye bwe bajja okumukaabira n'abagamba nti baddeyo bakaabire abo bakatonda be baasalawo okusinza kubanga baamuvaako. Yabagamba temwanvaako, nabalokola mu Misiri, mwanvaako ne muddayo ne musinza bakatonda abalala. Nti mugende mukaabire bakatonda be mwalonda, bo babalokole nga mu biro eby'okunakuwala kwammwe. Mukama Katonda wano abagoba abagamba nti muddeeyo mukaabire abo, naye ng'ate luli mu kusooka bwe baakaabanga Mukama Katonda abadduukirira mangu, abadduukirira mangu nga baddiŋŋana okwonoona ne basinza bakatonda balala. Mukama Katonda ng'abadduukirira mangu, naye mu kiseera kino yabagamba nti nabalokola luli ne muddayo gye muli, kaakati muddeeyo mubakaabire abo bwe mubadde musinza. Era olunyiriri olw'15 lugamba nti, abaana ba Isirayiri ne bagamba Mukama nti, twayonoona, tukole kyonna ky'onoolaba nga kirungi, kyokka tuwonye leero, tukwegayiridde. Ne beggyako bakatonda abalala be baaweerezanga, omwoyo gwa Mukama ne gumuluma olw'okubonaabona kw'abaana ba Isirayiri. Awo abaana ba Amoni ne balyoka bakuŋŋaana ne basiisira mu Gireyaadi. Abaana ba Isirayiri ne bakuŋŋaana ne basiisira mu Mizupa. Abantu abakulu ab'e Gireyaadi ne bagambanga nti, ani anaatukulembera olutalo olw'okulwanyisa abaana ba Amoni? Oyo y'anaafuga Gireyaadi. Nti mu mbeera yonna Mukama Katonda yalinga abawonya nga abalokole, naye nga baddiŋŋana. Era Mukama Katonda omulundi guno n'agamba nti, omulundi guno nja kubasomesa essomo. Era ne beebuuzaganya nti, ani anaatukulembera? Ani anaatukulembera mu lutalo luno? Era wano ne lutandika olugero olulungi mu ssuula ey'11 olunyiriri olusooka. Yefusa Omugireyaadi yali musajja w'amaanyi era omuzira, omwana ow'omukazi omwenzi, kitaawe nga ye Gireyaadi.
abantu bajje yadera era Yefusa yali omwana w'omukazi omwenzi era taata we yali musajja wa maanyi nnyo Omugireyaadi. Olunyiri olwokubiri, Gireyaadi yalina mukazi we eyamuzaalira abaana abalenzi abalala. Abalenzi abo bwe baakula ne bagoba Yefusa awaka nga bamugamba nti, tolisika mu nnyumba ya kitaffe kubanga gwe oli mwana wa mukazi mulala. Gireyaadi yazaala omwana mu mukazi omwenzi, omwana oyo nga n'amutuuma Yefusa. Era baganda b'omukazi omulala be yalina baamugoba ewaka ne bagamba nti tayinza kusika mu nnyumba ya kitaabwe kubanga yali wa mukazi mulala, maama we yali mulala. Kubanga omwana w'omukazi omwenzi ali bweru wa bufumbo, yali azaaliddwa bweru wa bufumbo nga maama we teyali wa bufumbo. Era baganda be bennyini ne bamwegobera ewaka mu nnyumba ya kitaawe nga bamugamba nti tayinza kusika mu nnyumba eyo. Ekibuuzo kyabadde nkomerero ya ssuula esooka nti ani anaatukulembera, ne mu ssuula ey'ekkumi n'emu era egamba nti ani anaatukulembera. Oyinza okulowooza ku kulaba omuzannyo nga bw'onoolaba omuzannyo gutandika nga balina jaguzo oba era ne mukomekereza ne mubeera nga kye kimu kyekyo. Yefusa wano yali agobeddwa nga agambiddwa nti tayisobola kusika mu nnyumba ya kitaawe neera olw'ensonga eyo tulaba nti wano taata wa Yefusa yali mugagga nnyo. Era nga Yefusa bwe yali akyali muto baganda be baamukasuka ne bamugoba maka ga kitaawe. Era tweyongera okusoma wano nti awo Yefusa n'alyoka adduka baganda be n'abeera mu nsi ye Toobu. Abasajja abalalulalu ne beegatta ne Yefusa ne batabaalanga naye. Tulaba nga Yefusa yagobebwa n'agenda mu nsi ye Toobu era abasajja abaali abalalulalu ne beegatta naye ne batabaalanga naye. Abasajja baatabaalanga naye abaali batwalibwa okubeera nga abalalulalu. Kino nno kyewuunyisa kino. Kubanga abantu bano baali balalulalu era nga awo kiki ky'olowooza ggwe nti banaamufuula omulalu? Olunyiriri olwokuna, awo olwatuuka ekiseera bwe kyayitawo abaana ba Amoni ne balwana ne Isirayiri. Awo olwatuuka abaana ba Amoni we baalwana ne Isirayiri, abakadde ab'e Gireyaadi ne bagenda okutima Yefusa okumuggya mu nsi ye Toobu. Ne bagamba Yefusa nti, jangu otukulembere tulwanyise abaana ba Amoni. Yefusa n'agamba abakadde ab'e Gireyaadi nti, temwankyawa ne mungoba mu nnyumba ya kitange? Kiki ekibaleese gye ndi kaakano nga mutuuse mu buzibu? Baddayo ne bamunoonya Yefusa mu nsi ye Toobu gye yali ne bamugamba ajje abakulembere kubanga ye lyali essuubi lyabwe erisembayo. Y'ensonga lwaki baamulumba ne bamunoonya mu nsi ye Yefusa, naye lwaki ye gwe baalumba, lwaki gwe baalonda?
kubanga tewaaliwo bantu balala bonna bwebaali bayinza kulowoozaako ng'ovudde ku Yefusa. Kati bisaanyizo ki nga olonda omukulembeze? Tujja kulaba ebisaanyizo edda, naye weegendereze weegendereze ekyo by'okola, mwana wa Katonda. Abatuwuliriza mu gye tuwangalira eyo nga tusanzeeyo abantu abalalulalu, tuba tubeewala. Naye wano Yefusa yabeekwatako era n'abeera ng'atambula nabo mpaka abantu be bwe bajja nga bamunoonya era ne bamugamba abakulembere, ne bamusaba abakulembere mu kulwanyisa abalabe abamuwonye. Tujja kulaba mu maaso eyo. Olunyiriri olw'omunaana lugamba nti abakadde ab'e Gireyaadi ne bagamba Yefusa nti, "Kyetuvudde tujja gy'oli, ogende naffe tulwanyise abaana ba Amoni, era oliba mufuzi w'abantu bonna mu Gireyaadi." Wano waliwo ndaka. Wano waliwo olunyiriri olw'omwenda luga nti, "Yefusa n'agamba abakadde ab'Egireyaadi nti, bwe munanzizaayo ewaffe okulwanyisa abaana ba Amoni, Mukama n'abagabula mu mukono gwange ne mbawangula, ndiba mufuzi wammwe." Olw'ekkumi, abakadde ab'Egireyaadi ne bagamba Yefusa nti, "Tukkiriza Mukama ye mujulirwa wakati waffe naawe." Awo Yefusa n'alyoka agenda n'abakadde ab'Egireyaadi, abantu ne bamufuula omukulu waabwe abafuga. Yefusa n'agenda e Mizupa n'ategeeza Mukama ebigambo ebyo byonna. Aleluya, abooluganda. Wano Yefusa yakkiriza okugenda n'abantu abo nga bamaze okumugamba nti alifuuka omufuzi waabwe. Era nakkiriza n'agenda nabo, era olwatuuka Mizupa n'agenda n'ayanjula bye baali boogedde eri Mukama Katonda yenna. Olunyiriri olw'ekkumi n'olumu tuluddamu. Awo Yefusa n'alyoka agenda n'abakadde ab'Egireyaadi, abantu ne bamufuula omukulu waabwe abafuga. Yefusa n'agenda e Mizupa n'ategeeza Mukama ebigambo ebyo byonna. Era olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri lugamba nti, "Awo Yefusa n'atuma ababaka eri kabaka w'abaana ba Amoni n'amubuuza nti, Onvunaana ki? Lwaki ozze okulwanyisa ensi yange?" Soka Yefusa yagezaako nnyo okubeera nti talwana okusobola okununula ensi nga tayise mu kulwana. Yamubuuza kabaka nti, "Lwaki onwanyisa? Kiki ky'onvunaana? Lwaki ozze okunwanyisa mu nsi yange?" Kabaka w'abaana ba Amoni n'addamu ababaka ba Yefusa nti, "Kubanga Isirayiri bwe yava mu Misiri yatwala ensi yange, okuva ku Alunoni okutuuka ku Yaboki ne ku Yorodaani. Kale kaakano munzirize ensi yange mu mirembe." Yefusa n'atuma nate ababaka eri kabaka w'abaana ba Amoni n'agamba nti, "Isirayiri tenyaganga nsi ya Mowaabu newaakubadde ensi y'abaana ba Amoni. Isirayiri bwe yava e Misiri yayita mu ddungu okutuuka ku nnyanja emyufu n'aggukira e Kadesi. Awo Isirayiri n'atuma ababaka eri kabaka wa Edomu n'ayogera nti, 'Nzeegayiridde
kampite munsi iyo naye kabaka wa Edomu n'atayinza kuwulira era n'atumira bw'atyo ne kabaka wa Moabu naye n'atakkiriza Isirayiri n'atuula mu Kadesi. Omutitizi nga nze ayinza ogamba nti naye Jefusa yali mugezi nnyo. Jefusa yali mugezi nnyo kubanga yali amanyi kiki ekyabeerawo. Kubanga ge gaali amazima. Era bwe tuddayo ku lunyiriri olw'ekkumi n'ettaano olugamba nti n'agamba nti Isirayiri tenyaganga nsi ya Moabu newankubadde ensi y'abaana ba Amoni. Isirayiri bwe yava e Misiri yayita mu ddungu okutuuka ku Nnyanja Emyufu n'aggukira e Kadesi. Awo Isirayiri n'atuma ababaka eri kabaka wa Edomu n'ayogera nti nkwegayiridde kampite mu nsi yo. Gwali mulundi gwakubiri nga Isirayiri eddamu okuyita e Kadesi. Era tulaba olunyiriri oluku twongera okusoma nti naye kabaka wa Edomu n'atayinza kuwulira era n'atumira bw'atyo ne kabaka wa Moabu naye n'atakkiriza Isirayiri n'atuula mu Kadesi. Jjukira akaseera kano bino byonna byabeerawo. Mujjukira nti bino byonna byabeerawo abasinga beerabidde temukyasoma Bayibuli. Naye kale olw'ensonga eyo tujjukira nti bino byonna byabeerawo era Isirayiri yali eyina okusala okuyitamu naye ne batakkiriza ne babagaana okuyitamu ne babagamba nti kabaka wa Edomu nti tayinza kuwulira tayinza era n'atumira bw'atyo ne kabaka wa Moabu bw'atyo Isirayiri n'atuula e Kadesi kubanga yali agaaniddwa okuyitamu okusomoka okugenda mu ewuwe era ekyo Yefusa kye yali agezaako okunnyonnyola. Era Isirayiri n'alyoka akwata ekkubo ery'omu ddungu ne yeetooloola ensi ya Edomu n'ensi ya Moabu n'atuuka ku luuyi lw'ensi ya Moabu olw'ebuvanjuba n'asiisira emitala w'omugga Alunooni naye ne batatuuka mu nsalo ya Moabu kubanga Lumoni gwali nsalo ya Moabu. Era Isirayiri n'atuma ababaka eri Sikoni kabaka w'Abamoli eyatuulanga e Kesuboni. Isirayiri n'amugamba nti tukwegayiridde tukkirize tuyite mu nsi yo tugende mu kifo kyaffe. Naye Sikoni n'ateesiga Isirayiri kuyita mu nsi ye n'akuŋŋaanya abantu be bonna n'asiisira mu Yakazi okulwana ne Isirayiri. Mukama Katonda wa Isirayiri n'agabula Sikoni n'abantu be bonna mu mukono gwa Isirayiri ne babatta. Isirayiri n'alyoka atwala ensi yonna ey'Abamoli ne bagituulamu. Era wano tulaba nti Abaisirayiri baalwana ne batta era ne balyoka batuula mu nsi eyo nga bamaze okutta abaali balimu bonna. Era eyo n'efuuka ensi y'Abaisirayiri era ne batuulamu kubanga Mukama Katonda yali agibawadde. Yefusa bw'atyo bwe yali annyonnyola. Olwabiri mu ebbiri ne batwala ensi yonna ey'Abamoli okuva mu mugga Alumoni okutuuka ku mugga Yaboki era n'okuva mu ddungu okutuuka ku Yoludaani. Kale kaakano Mukama Katonda wa Isirayiri
ye yagobamu abamoli abamoli n'agiwa Isirayiri, ate kaakano gwe oyagala kujeddiza, ogenda kulwanyisa Mukama Katonda. Yefusanga uli nti ogenda kubanga Mukama Katonda yali abawadde ensi eyo, kati gwe oyagala kumulwanyisa. 2:5 2:5 2:4 sigaza ekyo Katonda wo Kemosi kye yakuwa, naffe tugende kukuuma naffe tugenda kukuuma ekyo Mukama Katonda waffe kye yatuwa. Olowooza gwe osinga Balaki mutabani wa Zipoli kabaka wa Mowaabu? Yali awakanyeko ne Isirayiri oba yali awakanyeko nabo? Era Yefusa mu kaseera kano yali amaze okusalawo nti kati ngenda kulwanyisa abantu bano, kubanga byonna kyonna kye yagezezzaako kyali kigaanye nga bakigaanye, era n'asalawo mu mutima gwe nti okubalwanyisa. N'olw'ensonga eyo yababuuza ekibuuzo nti, olowooza gw'osinga Balaki mutabani wa Zipoli kabaka wa Mowaabu yali awakanyeko ne Isirayiri oba yali awakanye alwanyeko naawe nabo? Sooka yali agezezza yali agezezzaako nnyo Yefusa okwewala okuyingira mu lutalo, naye baamumalako emirembe era n'alyoka afuna omutima ogugamba nti kati abalwanyise, kubanga omutiti abatitiza abo baali bamumazeeko emirembe. Era y'ensonga lwaki abatuuka n'okubabuuza nti, olowooza mwe musinga Balaki mutabani wa Zipoli kabaka wa Mowaabu? 2:6 Isirayiri yamala emyaka 3 mu Kesuboni n'ebyalo byakyo, mu Aloweri n'ebyalo byakyo, ne mu bibuga byonna ebiri ku mabbali g'omugga Alumoni. Kale kiki ekyabalobera okubyeddiza mu kiseera ekyo? Omutitizi, lwaki ojja gye tuli mu kaseera kano? Lwaki tewabitwala dda? Lwaki tewabitwalirawo? Wano Yefusa yali atandise okuyingira mu kirowoozo ky'okulumba, eky'okuyingira mu lutalo. Oyo muzira wange. Olunyiriri 2:7 lugamba nti, nze sikwonoonangako n'akatono, naye gwe onsookerezza okulwana nange. Mukama omulamuzi alamule leero wakati w'abaana ba Isirayiri n'abaana ba Amoni. Yefusa wano ng'agamba nti, nze sikusobyangako, naye gwe ozzeeko okunnumbagana, era Mukama Katonda agenda kulamula wakati w'abaana ba Isirayiri n'abaana ba Amoni. Wano Yefusa olunyiriri 2:8, naye kabaka w'abaana ba Amoni n'atawulira bigambo bya Yefusa bye yamutumira. Wano tulaba nti mu Yefusa ebigambo bino kabaka teyabiwulira w'abaana wa Amoni, teyabiwulira Yefusa bye yali amutumidde, era Yefusa n'asalawo okuyingira mu lutalo. Omwoyo gw'okuyingira mu lutalo gugenda gukula bukuzi. Era 2:9 lugamba nti, awo omwoyo gwa Mukama ne gulyoka gujja ku Yefusa, n'ayita mu Gireyaadi ne Manase, n'atuuka mu Mizupe eky'omu Gireyaadi, gye yava n'agenda eri abaana ba Amoni. Yefusa ne yeeyama eri Mukama obweyamo n'agamba nti, bw'olimpa obuwanguzi eri abaana ba Amoni ne nkomawo emirembe, omuntu yenna alisooka okufuluma mu nnyumba yange okunsisinkana, ndimuwaayo kuba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama. Yefusa tumulaba nga yakola ekyeyamu n'agamba nti aliwaayo ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama Katonda, omuntu w'omu nju yenna alisooka okufuluma. Si kye tuyinza okukigeraageranyaako kino. Yefusa ng'agamba nti, nja kuwaayo omwana wange yekka alisooka okufuluma.
muweyo nge sadake yoko ochewa eri kama katonda. Kituwe choku higa chamani. Uli. Mwetisele echo. Nti echokuwe wae chari echukuru yali chave langa mwana ya soka ngo mubele verie. Mwana mubele verie nga chave langa sadaka echiwe wae chamani echukuru enyo. Elimu kama katonda. Eranga chali nga chamani nyo. Ekiweebwa ekyo era nga kyalinga ky'amaanyi nnyo yabeera nga saddaaka y'amaanyi nnyo era kyekyeyamu Yefusa kye yakola eri Mukama Katonda nti walimu obuwanguzi n'akomawo mu mirembe alikwata omwana we asooka okufuluma mu nju ye n'amuwaayo nga saddaaka ey'okwokyebwa eri Mukama Katonda. Obweyamu obwo nno bwali bw'amaanyi nnyo era bwewuunyisa Mukama Katonda. Kweyongerayo wano n'okusoma nti awo Yefusa n'agenda n'alwana n'abaana ba Amoni, Mukama n'abagabula mu mukono gwe n'abakuba okuva ku Aloweri okutuuka ku miriraano gy'Eminisi by'ebibuga abiri n'okutuukira ddala ku Aberukeramimu. Natta abantu bangi nnyo. Bwe batyo abaana ba Amoni bwe baawangula aba Isirayiri. Bwe baawangulwa aba Isirayiri. Oyinza okufumiitiriza n'olowooza ku bintu ebyabeerawo mu kiseera ekyo nga ekisa kya Mukama Katonda n'amaanyi ge geeyolesa. Tulaba nti Yefusa yagenda n'okuba ebibuga 20 okutuukira ddala kw'erya Aberukeramimu n'atta abantu bangi nnyo era bwe batyo abaana ba Amoni engeri gye baawangulwamu abaana ba Isirayiri nga bakulembeddwa Yefusa kubanga Yefusa yalina okukkiriza era Mukama Katonda n'amuteekako ekisa kye. Kati olunyiriri olwasatu mu ettaano lugamba nti awo olwatuuka Yefusa bwe yalaba muwala we n'ayuzaayuza engoye ze n'agamba nti zinsanze muwala wange onnakuwazizza era onneraliikiriza nnyo kubanga neeyama obweyamo eri Mukama siyinza kubumenyawo. Muwala we n'amugamba nti kitange obanga weeyama ebyeyamo eri Mukama kale nkola ng'ekigambo ekyava mu kamwa ko bwe kyali kubanga Mukama yakuwalanyiza eggwanga kubalabe bo abaana ba Amoni. Era nga tunaatera okutuukirira ku nkomerero y'omwaka guno nga tuyingira omwaka omupya. Okusoma kuno nsaba kubeere kwa mugaso nnyo era tukuteeke mu nkola era tukkirize Mukama Katonda tukkirize okufuga kwe. Olwasatu mu omukaaga tuddemu tubisome nti muwala we n'amugamba nti kitange obanga weeyama ebyeyama eri Mukama kale nkola n'ekigambo ekyava mu kamwa ko bwe kyali. Nkola ng'ekigambo ekyava mu kamwa ko bwe kyali kubanga Mukama yakuwalanyiza eggwanga ku balabe bo abaana ba Amoni. Muwala we tulaba nti yakkiriza kitaawe asobole okukola ekyo kye yali yeeyamye mu maaso ga Katonda kubanga Mukama Katonda yali amuwadde obuwanguzi. N'agamba kitaawe nti nkusaba onkolere kino kyokka mpaayo emyezi ebiri ngende ne bannange ku nsozi nkungubagireeyo olw'okufa nga simanyi musajja. Kitaawe n'amugamba nti genda n'amusiibula amale emyezi ebiri ye ne banne
nga bali mu nsozi nga akungu bagira eyo olw'okufa nga tamanyi musajja. Emyezi ebiri bwe gyaggwako, omuwala n'adda eri kitaawe, kitaawe n'akola nga bwe yeeyama eri Mukama, omuwala n'afa nga tamanyi musajja. Eno ye yali entandikwa y'empisa mu Isirayiri, abawala ba Isirayiri okugendanga buli mwaka ne bamala ennaku nnya nga bajjukira omuwala wa Yefusa Omugireyaadi. Mu 1982 omusumba yayogera ku lugero luno. Lwaki muwala wa Yefusa yajaguza obuwanguzi kitaawe bwe yali atuuseeko? Lwaki yalina okufa so nga te yali ajaguza obuwanguzi kitaawe bwe yali atuuseeko? Ebiseera ebisinga tugezaako okukugira abaana baffe okukola bye bandyagadde okukola. Era omuwala wa Yefusa singa yali talina kukkiriza, ekyo nakyo kibuuzo kirala. Yefusa muwala we singa yali talina kukkiriza, yandibadde takkiriza? Kubanga kitaawe ye yakola okweyama okwo, ye yakola okweyama eri Mukama Katonda. Naye muwala wa Yefusa ate ye yakituukiriza, obweyamo obwo ye yabutuukiriza. Kitegeeza nti muwala wa Yefusa yayina okukkiriza okungi ennyo. Teyagaana era teyajeemera kyeyamo kitaawe kye yali akoze eri Mukama. Bwe tugenda mu ky'amateeka olw'okubiri 21 olunyiriri olw'23 23 olunyiriri olw'21 tugamba nti tusoma obubaka obwo essula ya 23 olunyiriri lw'21 olugamba nti embeera ab'oluganda 23:21 nti bwe muneeyamanga obweyamo eri Mukama Katonda wammwe temulwangawo okubutuukiriza, kubanga Mukama Katonda wammwe talirema kubabuuza ne kifuuka ekibi gye muli, naye bwe muteeyamenga tewaabengako kibi kye mukoze. Ekyo kye muneeyamanga n'emimwa gyammwe nga mweyagalidde mukikuumanga ne mukituukiriza. Aleluya. Bayibuli egamba nti bwe tuneeyamanga n'emimwa gyaffe ekyeyamo eri Mukama Katonda tulina okukituukiriza kireme okufuuka ekibi gye tuli. Naye bw'onoobeera nga teweeyamye na kamwako tekiribeera nga kibi. N'olwekyo tulina okwegendereza era okukuumanga era ne tutuukirizanga obweyamo bwaffe eri Mukama Katonda. Bw'oyingira mu lusuku lwa munno olw'emizabbibu si kibi okulya ezzabbibu n'okkuta nga bw'oyagala, naye togitwalirangako mu kintu kyonna. Tetulina kuyingira mu nnimiro za bannaffe ne tulya ebintu byabwe ate ne twetikka. Tulina okuyingira ne tulya ne twekkusa ne tubirekayo, naye tetuwa kubitwala kubanga ekyo kibeera kibi. Era okwo kwe kulagira kwa Mukama Katonda. Zabbuli 66:13-14. Zabbuli 66:13-14 egamba nti nayingiranga mu nnyumba yo n'ebiweebwayo ebyokebwa n'akusasula obweyamo bwange, emimwa gyange bwe gyayogera n'akamwa kange bwe kayatula bwe nalaba ennaku.
Era ne mu Zabbuli 76 olw'11 musobola okuluwandiika wansi olugamba nti mweyame obweyamo musasule Mukama Katonda wammwe. Bonna abamwetoolodde bamuleetere ebirabo oyo agwanira ekitiibwa. Zabbuli 5:13-14 Zabbuli 22:22 mpaka 25 ojja kusomayo ng'oli wako eyo. Isaya 5:6 olunyiriri olw'ekkumi. Ezo zonna ennyiriri tusobola okuzisomako nga Mukama Katonda w'anaaba akulungamizza. Zabbuli 22:13-14 ne Zabbuli 6:6. Era olw'okubanga Yefusa yasoma obweyamu obwo eri Mukama Katonda, wadde nga ye yali muwala we omu bw'ati eyali azaaliddwa, yali muwala we omubereberye era nga gw'alina yekka, naye tekyamukugira kumuwaayo nga saddaaka eri Mukama Katonda, era n'atuukiriza obweyamu obwo bwe yali akoze eri Mukama Katonda. Era muwala we naye yali mbeerera, yali tamanyi musajja. Muwala we yali tamanyi musajja era n'amusaba emyezi ebiri asobole okugenda ku lusozi agimale eyo kubanga yali tamanyi musajja, abeere eyo ng'ajaganya olw'obutamanya musajja. Era n'akwata banne ne bagenda mu lusozi kuba kitaawe yamukkiriza abeereyo amaleyo ebbanga eryo. Era mu nkomerero yafuuka ekiweebwayo eky'obuwanguzi. Era ekyo Mukama Katonda yakikozesa okuwa obuwanguzi abaana ba Isirayiri ne Yefusa, kubanga obweyamu obwo Yefusa yabutuukiriza. Era kyasanyusa nnyo Mukama Katonda, era ne kitulaga nti tulina okutuukiriza obweyamu bwaffe bwe tuba tukoze eri Mukama Katonda. Ogwo gwe mutima gwa taata. Osobola okubuuza taata yenna ali wano nti osobola okusaddaka muwalawo n'omuwaayo eri Mukama Katonda nga saddaka. Yefusa teyali musajja wa njawulo, teyali muntu wa njawulo ku balala, era ye yali muwala we yekka gwe yayina mu bulamu bwe, nga wadde yali tayagala kumuwaayo okutaasa abantu be, Mukama Katonda yakola kintu kye kimu, yawaayo omwana we Yesu Kristo okujja ku nsi okutulokola mu bibi byaffe. Era kye kintu kye kimu naffe kye tulina okukola, kubanga yawaayo saddaaka ey'omuwendo y'omwana we Yesu Kristo omu bw'ati n'amusindika ku nsi ajja atufiirire ebibi byaffe era tulokolebwe tusobole okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Era singa tewali okufa kwa Yesu Kristo, obuwanguzi obwo tebwandituukiddwako. Naye okuyita mu kufa kwe saddaaka ey'omusaayi era ennamu, obuwanguzi obwo bwatuukibwako, era abaana ba Katonda mbakakasa nti obwakabaka bwa Katonda tubuyingira nga tukkiriza Yesu Kristo ne tumutwala ng'omulokozi waffe. Aleluya. N'olw'ensonga eyo Yefusa yakuuma ekisuubizo kye eri Mukama Katonda. Era naffe tulowooze ng'omwaka guno tegunnayita, kisuubizo ki ky'olina eri Mukama Katonda, kye wakola eri Mukama Katonda, kisuubizo ki ky'okoze eri Mukama Katonda, era ng'olina okukikuuma n'okituukiriza. Bw'osuubiza Katonda nti famire yange yonna nja kugikwata Mukama Katonda angireete mu maaso ge era angireete mu nnyumba yo, okituukiriza. Tulowooze nnyo n'okwekkaanya okw'enjawulo ku bisuubizo byaffe. Kisuubizo ki ky'okoze eri Mukama Katonda, era nga kiki ky'oyagala okumusasulamu ng'amaze okukukolera ebirungi? Katusomeyo vaasi endala entonotono mu ssuula ey'12. Ssuula esooka, abasajja ba Efulayimu ne bategeka olutalo ne bagenda e Zofani ne bagamba Yefusa nti
Lwaki wasomoka n'ogenda okulwana n'abaana ba Amoni? Feno tatuyita kugenda naawe. Tujja kukwokera mu nnyumba yo. Yefusa n'agamba nti, nze n'abantu bange twalina enkaayana ey'amaanyi ennyo n'abaana ba Amoni ne tutabayita mmwe naye ne mutajja kutuyamba. Ne tubayita mmwe naye ne mutajja kutuyamba. Awo bwe nalaba nga temunnyambye mu bulamu bwange ne mbuwaayo ne nsomoka ne ŋŋenda okulwana n'abaana ba Amoni. Mukama n'abagabula mu mukono gwange. Kale kiki ekibaleese leero okulwana nange? Yefusa tumulaba ng'era yali ku mulamwa gwe gumu, yali tayagala kuyingira mu lutalo nabo, era nga bwe yatandika n'abaana ba Amoni ng'ababuuza kiki ekibaleese okunnumba. Wano abagamba nti nasaba obuyambi bwammwe tugende ne mutannyamba ne mutajja nange, era Mukama Katonda yannyamba n'abateeka mu mukono gwange. Kati kiki ekibaleese mmwe ate okulwana nange? Tumulaba era nga Yefusa teyalina kirowoozo kya kulwana nabo. Era nkomerero ya byonna Mukama Katonda yamuwa obuwanguzi kubanga baali bawankawanka mu nsi eya Gireyaadi. Abantu bano abaalumbagananga Yefusa, Yefusa yalinga talina kirowoozo kya kutandika lutalo nabo, wabula baagezaako okumukaka ne bamukaka mpaka we yafunanga ekirowoozo. Era nga Gideon yali tannaba kuboonoona ng'abagamba kimu kiri bulungi kiri bulungi, Yefusa yalinga takola bw'atyo, si bw'atyo bwe yakolanga. Era nga Yefusa teyakoma ku kubasaanyaawo, olunyiriri olw'okutaano katululabe. Abagireyaadi ne beekwata ebifo awaasomokerwa omugga Yoludaani. Awo omuntu yenna avudde mu Efulayimu bwe yayagalanga okusomoka, Abagireyaadi ne bamubuuza nti, oli mu Efulayimu? Bwe yaddangamu nti nedda, ne balyoka bamugamba nti, kale yogera Sibolesi. N'ayogera nti Sibolesi, kubanga teyayinza kukyatula bulungi. Ne bamukwata ne bamuttira awasomokerwa Yoludaani. Mu biro ebyo Abefulayimu 42,000 be battibwa. Baabateganga akakodyo okwogera ekigambo Sibolesi okukakasa nti Baefulayimu, era bwe kyabalemanga nga bo boogera Sibolesi mu kifo kya Sibolesi kubanga baali tebayinza kukyogera bulungi oba kukyatula bulungi, baabakwatanga ne babattira mu kitundu ewasomokerwa omugga Yoludaani. Era okukkakkana nga abantu 42,000 baali battiddwa nga basaanyiziddwawo. Yefusa omugireyaadi n'alamula Isirayiri 60 era n'afa, ne bamuziika mu kibuga kye mu Gireyaadi. Abamu ku mmwe abagezaako okugira abaana bammwe okufumbirwa. Abaana bo mukaaga bonna nga balina okufumbirwa. Twebaze Mukama Katonda. Akaseera kano konna konna muwala gubeera kufumbirwa naye kuzaala abaana. Era olunyiriri olw'ekumi Ibuzaani n'afa ne bamuziikamu
beserekemu. Olunyiriri olw'ekkumi n'essatu lugamba nti Eroni bwe yafa, Abudoni mutabani wa Kireeri Omupiresawuni n'alamula Isirayiri. Yalina batabani be ana n'abazzukulu be asatu. Abeebagalanga ku ndogoyi nsanvu. Yalamula Isirayiri emyaka munaana. Abudoni mutabani wa Kireeri Omupiresawuni n'afa. Ne bamuziika Omupiresawuni mu nsi ya Efulayimu mu kitundu eky'Abamaleki eky'ensozi. Era katulowooze nnyoku, tulowooze ku Bayisirayiri engeri gye baatambulangamu, ebiwonvu n'ebisiriko bye baayitangamu. Ne mu kutandikira ddala ng'otandise okubugumirira, okusanyukira ddala mu kyabalamuzi, mu kitabo ekyabalamuzi, si kituufu okubeera omwesimbu gye ndi n'ogamba nti okwagala kwa Mukama Katonda nga kungi, kubanga Abayisirayiri baatambuliranga mu masekkati nga bali Mukama Katonda, ng'eno bali ku luuyi olulala, eno bali Mukama Katonda, eno basinza bakatonda abatono. Naye ekisa kya Mukama Katonda era kyasigala kiri nabo ne kibatambulirako. Mukama Katonda ekisa kye ky'amaanyi nnyo, kubanga kyasigala nga kirina abaana Abayisirayiri, wadde nga baamuvangako mu biseera eby'essanyu ne basinza bakatonda abalala, ate ne bamujjukira mu kiseera eky'obuzibu ne bamuyayaanira osobole okubalokola mu busibe bwe baali baalimu. Ekyo kye kisanyusa ku kyo ekitabo kino eky'abalamuzi. Mirundi emeka gye weebaziza Katonda omwaka guno? Oba mirundi emeka gy'osomye ekitabo kino eky'abalamuzi? Era mbasaba ekitabo kino tukisome, tufune okwagala kwa Katonda n'okwayina eri omwana w'omuntu, tusobole okutegeera nti Mukama Katonda tatulekaawo. Era nga bwe tulaba we yasindika omwana we Yesu Kristo ku nsi kuno okutulokola mu bibi. Wadde nga tusobola okwebuuza nti abantu bano baali balowooza ki? Baana ba Isirayiri bano baali balowooza ki okubeera nga bawankira mu kuwagala kwa Katonda? N'olw'ensonga eyo twefumiitirize era tulowooze ku baana ba Isirayiri, era tumaleko omwaka guno mu mirembe, tusobole obutaddamu ekyo kye tulabye mu baana ba Isirayiri, oba ekyo kye tulabye, tuleme okuddamu ekyo kye tukoze emyaka egiyise. Nsaba tusabe. Mukama Katonda wange, tukwebaza olwa Yefusa, Mukama Katonda, obuwanguzi bwe wamutuusaako. Era tukwebaza Mukama Katonda wange olwa saddaka eyo y'omwana we omu yekka gwe yalina, n'agikola n'agiwaayo mu maaso go Mukama Katonda. Era n'omwana we n'akkiriza, teyajeema, era n'abeera nga ye yatuukiriza saddaaka ey'obulamu. Mukama Katonda wange, naffe tukusaba otubeere kitange, tusobole okuwaayo okukuweereza mu butuufu era mu mazima. Mukama Katonda wange, tukusaba kitange ekigambo kino kikole mu ffe, kubanga Mukama Katonda wange olw'essaddaaka yo y'omwana wo gwe wawaayo naawe yekka omu bw'ati n'atufiirira, tusobole okuwonyezebwa ebibi byaffe. Mukama Katonda wange, kakano nga twetegeka okwaniriza omwana wo Yesu Kristo mu mitima gyaffe, Mukama Katonda wange, tukusaba kitange ojigule, Mukama Katonda wange, era otufuula abeetoowaze. Mukama Katonda, ekigambo kyo kituule mu ffe Mukama Katonda wange, era kikole mu ffe Mukama. Wadde nga Mukama Katonda wange tuli banafu Mukama Katonda wange, era tetulina muwendo gwonna kitange, naye tukkiriza Mukama Katonda wange nti watulonda n'otuwa omuwendo, n'otufuula ab'omuwendo Mukama Katonda wange. Era tukusaba kitange otufuule abalwanyi bo Mukama Katonda wange, tutambuze ekigambo kyo era tukirwanirire Mukama Katonda wange, tukifuule tukibunyise Mukama Katonda wange eri abantu ab'enjawulo, eri amawanga ag'enjawulo. Tukusaba otuwa amaanyi, otuwa amagezi, otuwa obuvumu, era Mukama Katonda wange otuyambe okugenda mu maaso.
era mukama katonda ku nkomerero y'omwaka guno kitange abamu kuffe mukama katonda wange essuubi lituggwaako abamu mukama katonda wange tugwamu amaanyi kitange naye tukusaba mukama katonda wange oleme kutulekera otuwanirire kitange era onyweze okukkiriza kwaffe tuwe mukama omwoyo gwo kubanga mukama katonda wange tewali mwoyo gwo kitange tetulina busobozi kitange tetulina maanyi tetulina kye tusobola kwetuusaako era tukusaba mukama katonda otukulembere era mukama katonda wange otulungamye mu ŋŋendo zaffe era tukwebaza mukama olw'ekisa kyo tukwebaza olw'okutubeererawo tukwebaza olw'okutwagala mukama katonda wange era tukusaba otuwe omukisa ekkanisa eno mukama katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo tusabye webale mukama.